Omusajja talaba tayina maaso omuzindaalo gijjudde Uganda yonna gyogera naye ne musalawo mutulugunya n'omusajja muziba atalaba wabula mwebeereremu bannange nafeno Uganda yaffe bakimutumalangako emirembe omusajja talaba ekizindaalo kyayimiriddeko kyalirako buli kimu kyaliisaako famire ensi yonna erimu ebizindaalo ekitegeeza kiri namalere wokka bannange mwebeereremu Akiba kiyisa ko ebizindaalo kiki nga tebakyogera singaba layisense abantu tuba tetugenda gisonda tusasula layisense kuba omusajja ono talaba era kwafunira gavumenti ya Uganda egenda okukulakyawo nga bavaabaavu genda kikolera ki abantu arajana layisense layisense bagambye bagisonde bamubakisasula nate tebagisasula kitegeeza ki Fibwe twara twisa omulango buze omwana buze kucyaro ngera bakora kibogerera kufuna abana ababuze buli kibuze kucyaro era muzindiro guno kuba tutuyamba nnyo bajeni bakwata ebizindaalo bya musajja musajja talaba bajeni batwala ebizindaalo bye kati babitute ku polisi ate nga bagenze biwamba buwambi eno gavumenti tetumanyi tetujjawo kati kubakati tetutuse tugenda kati kweta bwesikati omusajja talaba bamugyeko ebizindaalo bye ade kituyamba oluusi aba tamanyi muntu afudde afiiriddwa nebatubikira oba oyina omukolo oba oyina omwana abuze oba omwana abuze obakibadde kituyamba ate sigamba nti kiri wano wokka wabula Uganda yonna erimu ebizindaalo kuba n'embalala mbibulirayo buli wamu weekiri ate gwe bakijjeeko talaba muzibe kyekimuyimirizaawo naye bannange tulabye ne Uganda nanyini kizindaalo yange mwebe nanyini kizindaalo ye mwebe eddala yange benon obuzibu nti abeeyita aba UCC bazze wano nga baagala okutwala omuzindaalo gwaffe ogusinga okutuyamba mu bintu bye tusinga okwetaaga tetumanyi oba gavumenti eno yenkola ye okulaba nti omwami ono tasokutalaba nakulaba naye yeyange yandye n'akolawo ka bizinesi kakatonotono kati simanyi ensonga lwaki gavumenti ejja te nesala ebintu byebikwale kati yaalyewa abagamba nti no waliwo abawaba simanyi mbu tebasasula misolo batubulire layisensi ya sente emeka gye beetaaga ffe tujja sobola okugisonda tusasule layisensi bwe kiba nga kyekyetaagisa bwe kiba nga kimenya mateeka bagende mu kkooti simanyi bana bakulu layisensi gye baagala kuba tugezezaako bakuza layisensi ya sente mmeka tebatuwaddawo ningi bazze buzi tulina omukulu abadde alwanyisa ekizibu kino okumala emyaka mukaaga tetumanyi oba ddala yaleese abaami bano ani abadde ekirwanyisa omukulu abeerawo tuyiribe nekyo nti emyaka mukaaga ngaomusajja yagala omuzinao guno guvewo nayeffeomukisa gye bagenda okutwala twali twakola abafundraising ne kubukedde bagiyisa netusonda sente netugula mikisa yoffe abatuze b'oku kyalo kubanga tugyetaaga netusondera omwana oyo asobola okubeera nga alina kyakola talina waalya awo wenyini waabadde akola waalya kati yagenda kulyawa eno gavumenti ddala y'abantu oba y'abatuu